agana go kuneno gakola research kati la research ono gwe bakoze gwe kasitola Bakyagulanyi nga akutunuulidde mu ange eriwa ngomanya oli muyayi bamenye ku mpuuga Katikkiro Charles Peter Mayiga labisa 360 ku Ssenkubugo mukozi wa Soroti 360 Ronald Mayinja 360 ne ku Muzungu 360 assessment time. Abaana ba social media ali basonyiwa tetunnaba kubeera nga tumutegeera naye nga ebituufu biri nti buli woolaba Kyagulanyi nga akutunuulidde mu ange eyo manya akulabamu ebituli akulabanga bituli bingi anyway bingi bye tulina olunaku olwaleero olunaku olwajjo paalamenti ng'ekubyeko obugule ng'ejjudde okwawukana n'emirundi gye tuzze tulaba paalamenti yajjudde tu kapasite babadde baleese etteeka erya UPDF Act Amendment Bill 2025 wabula mu tteeka lino bingi ebyawulikise omubaka Ibrahim Ssemujju Nganda yavuddeyo n'alabula ababaka banne n'abakungu mu gavumenti n'abagamba nti singa tetwegatta kulwanyisa kino ekiyitibwa muwozi kigenda kutulya ffenna era teyakomyawo yayongeddeko n'abagamba nti Museveni talina mukwano kyova olaba banna abalala abalidde so nga ate Rob Joel Ssennyonyi naye yasinzidde mu paalamenti olunaku lwajjo n'ateeka ku nninga Prime Minister Robin Nabbanja Musafiri ensonga za Eddie Mutwe tezasigadde ebbali nazo yazze n'azittaanya bulungi nnyo wabula singa tulina ababaka ba paalamenti bonna nga balinga Joel Ssennyonyi ndowooza opposition yandibadde nga ezitowa okukirako however much batono naye Joel Ssennyonyi akikolera ddala bulungi ensonga endala ye ya famire ya Sseggirinya yakomyewo mu mawulire famire ya Sseggirinya eno katono nnyo tufune clip ya seconds nga zizo then nkomewo ekibiina bannange omwami waffe mwe yali ava mutusuuliridde nnyo bannange embeera mbi ebintu by'abaana babitwala abaana badda ku ssomero muveeyo mutulwanirireko bataata ne bamaama tubeegayiridde nga mwali mwagala omwami waffe muveeyo mwagale n'abaana be yesaa muveeyo mutulwanirire muyingireko mu nsonga zino bannange najja ano ne mbagamba nti ekizibu kya famire eyagala okulinnya eno erinnya n'eno egenda kutuuka ekiseera nga terina muntu wagiyamba wano we twawuliridde wiiki ewedde nga Luswa Luwemba avaayo agamba nti Sseggirinya agenda okufa nga yakyawa ekibiina kya NUP tayagala nakyesembereza kyokka famire wakati mu kubeera ng'ekola byakasobeza nga ddya lya bukadde ebintu eringa eyabyonoona so mu mbeera yeeyo tugenda kubeera nga tubaako ebintu bingi bye tutunuulira olunaku olwaleero Jamiru Mukulu Saabayeekera eyali akulira akabinja ka Allied Democratic Forces akaabayeekera ADF olunaku olwaleero aleeteddwa mu kooti bingi tugenda kubeera nga tubitegeera Saabayeekera awozesebwa mu kooti za bulijjo so nga abaana ba Uganda abakwatibwa ku misango egy'ebyobufuzi bawozesebwa mu kooti y'amagye kana akaseera kagezesebwa ke tulimu olunaku olwaleero nga paalamenti eyagala kubeera ng'ekkiriza kooti y'amagye ewopareetinge okuwozesa abantu ba bulijjo naye ng'ate Jamiru Mukulu talinnyangako mu kooti y'amagye katujje tutandikiraawo
tubanirizaako nato olunaku olwaleero kansuubire nti n'oli bulungi gwe munnayuganda yonna gy'owangalira era gy'osinziira okubeera nga ogoberera omukutu guno. Webale nnyo, webalire ddala. Oli ku DPTV Uganda, yenza Sajjime abeerawo okubeera nga mbatuusaako ebintu ebyenjawulo. Nate olunaku olwaleero bingi bye tugenda okubeera nga tusunsula, bingi bye tugenda okubeera nga tugoberera. Kyenjagala okusaba kiri kimu, genda mu maaso n'okubeera nga osubscribinga ku mukutu guno just in case nga gwe mulundi gwo gw'osoose okubeera ng'ogulaba, agenda mu maaso n'okutwegattako mu ngeri ya kubeera ng'osubscribinga. So ng'ate gwe njagala kusaba nti teeka ekigalo ku video yaffe, genda mu maaso n'okubeera ng'olikinga, kiyamba video eno okutambula, information netuuka ku buli sekinoomu, n'agenda mu maaso n'okubeera ng'ajekkanya. Tuli kaweefube wa kuweza basubscriber 10,000. Kale no subscription ye jja kubeera nkulu ddala nnyo okubeera nga ogitaddeko. Olw'ensonga oyinza okubeera nga gwe agenda okubeera ng'oweza ennamba eno buterevu. Bwe tuba nga tuvuddeyo eyo, nzikiriza tusobole okubeera nga tuwolekera ebigambo nga bwe bizze. Tuwolekera akalulu, tuwolekera vaawo mpitewo, tuwolekera weesibe biri gwe munnayuganda nti 2026 yakonkonye ddaabulako kumuggulira era nga bugenda kwefuka. 2026 tetutandika mutunuulira na 2026 tutandika n'omutunuulira olunaku olwaleero. Bangi batunuulidde nti Mwami Museveni ne NRM bateekateeka oba enteekateeka namutaayika gye balina y'eyokubeera nga babba akalulu ka 2026. Ze ndowooza z'abannayuganda ze balina, naye bannayuganda balinze bokisi. Bino nzize mbibagamba nti akalulu tebakabba lunaku lwa kulonda, akalulu bakabba okuviira ddala mu kampeyini n'ebigenda maaso. Okuteesatiisa kungi okuliwo, amagye gakyusa ono gakyusa oli, galeesa abasirikale kugamba abatalabika na face, abambadde masiki empya ezitalabwangako. Kuno kwonna kutiisatiisa era kubalibwa mu kubba kalulu. Ebigambo ebizze byogerebwa omuduumizi ow'okuntiko General Muhoozi Kanyerugaba nabyo weebiri bingi. Bino byonna bigendereddwa mu kutiisatiisa mulonzi kubeera nga tolonda. Bw'obanga ozze mu bigambo bya General Muhoozi azze akugamba taata wange yaddako, azze agamba abasirikale, abapoliisi kw'ossa n'abamagye, gwe wenna anagayala ku opposition ojja kifuna nga si kwega kijja kutokoterako nga si kisaanikire. Nkugambye akalulu katandika dda okubbibwa, gwabadde takimanyi. Kabbibwa mu kutiisatiisa, abanaakakuuma, abanaakalonda n'ebigenderako. Omuntu buli walaba bino atandika okuba ttooki naga bigenda kubeera bitya 2026. Kale nno fiya batandise ogisiga mu bantu ekinnyonnyola nti akalulu kabbibwa. Ne wakati mu kubbibwa kw'akalulu twagala tugende mu maaso n'okutunuulira. Bannayuganda baagala nkyukakyuka ki? Ya mirembe oba nkyukakyuka etali ya mirembe? Bazze babateekako nti bakozi ba ffujjo naddala ekibiina kya NUP era nga bagamba nti paredi ze bazze bakuba, paredi zino zandibeera nga zigendereddwamu kumaamula gavumenti mu buyinza, mu maamula etali nnungi. Wabula waliwo omubaka eyavuddeyo n'agamba nti ffe tetusobola kukola nga General Museveni bwe yakola, kugenda kuyiwa musaayi. Wabula tetusobola okukola kwe kugenda ne tulonda akalulu kaffe ne tuteekawo buteesi mbeera. Kyokka ate singa tunyigirizibwa n'emmundu tuzimanyi. Njagala tufune ebigambo by'omukulu ono then nzije tweyongereyo. Bwe mbanga nimbye banone kati Museveni tajjangako mu bukulembeze na kalulu. Museveni yajjanga muyekera olwakalulu obuyekera bwava ku kalulu k'ekinaana essebo yajjanga muyekera olw'okuba mu 1908 Democratic Party bangi bakalulu essebo bwe yawamba teyaddiza gwe babba. Bwe yawamba obuyinza yabusigaza ng'omubbi we tunamugoba nga bbye saati essebo nga saati yo bwe tumala ogikwata ne tugijja ku mubbi ate nze ne ngiremera. Oyo ye Museveni. Kati njagala okitegere bulungi.
yajja mu bukulembeze totutiisa nnyo nti mwagala kukwata mundu emundu tugimanyi kwaba gitusomesa ffe tukola choice obutakwata mundu simwe mutugaana kati njaga okitegere bulungi NRM ne Museveni sibe batugana okukwata mundu ffe tusalawo nti tetugenda kuleeta nkyukakyuka nga tetuyise mu kuyiwa musaayi. It is our choice. Tetukola nga Museveni bwe yakola. Kati njagala ekyo kitegere bulungi. Museveni yagenda mu nsiko. Ffe tugambe tetugenda mu nsiko. Tugenda kukozesa maanyi g'abantu. Protest. Tetugenda mu nsiko. It is our choice. Simwe mutuganye. Okay. Omukulu agamba nti okusalawo okugenda mu nsiko oba okulwana munwana mwami Museveni ye gye yagiramu buyinza. Museveni oba NRM si yeganya aba opposition wabula choice ya opposition nti tetugenda kukola fujjo, tetugenda kujanga tulwana bulwanyi, tetugenda kuyiwa musaayi. Kitegeeza alinga agamba nti neyo option tugisobola ne tetwagala kujanga mmwe. Now kino kituleeta ku new era eya amagye olwaleero. Lunaku lwabadde lwajjo General Muhoozi Kainerugaba yaleese abasirikale abawerera ddala mutwalo mulamba guno nga gutrainingiddwa kujja kwenganga ekiyitibwa oba kuyimiriza ekiyitibwa protest vote. Otegedde kyenkugambye mabega nti akalute kabbibwa wali mu boxi n'obudde buno bwennyini bali mu kubba kalulu. Akalu katandika n'okutiisatiisa kakati beba abasirikale abamu kwabo omutwalo mulamba gwa trainingiddwa kuyimiriza protest vote, kuyimiriza National Unity Platform, kuyimiriza opposition n'enteekateeka zaayo. Mujjukire NUP eyina kyeri mu kutembeeta ekiyitibwa protest vote. Then ne bano nga bayita mu nteekateeka yaabwe eyagunjibwawo gye buvuddeko eyitibwa intabiki eryawo mbufunze bagiyita CDF. Ekitegeeza nti eno enteekateeka ya Muhoozi nga ye CDF. So kakati kino kikuleeta ne kikulaga engeri amagye gye gali involved mu kalulu akagenda okubeera nga kabeerawo. Then kuno kutiisa bagamba nti abasirikale abalondeddwa okuviira ddala mu barracks ez'enjawulo balonzeeko mutwalo okuva mu barracks ez'enjawulo. Muno nga mulimu abaviira ddala mu ggye erikuuma omukulembeze w'eggwanga SFC, abamanyiddwa nga Special Force Commando. Mulimu abavudde mu Mountain Division eri Fort Portal, Atirale bano bavudde Masindi, Semwai military police n'ebitongole ebirala yonna bagenze bajjayo abasirikale ab'enjawulo ne bakolamu ne bafunako omutwalo gw'abasirikale ogugenda okubeera nga gwenganga NUP kyezimba kye bayita protest vote. Ontegedde? So bino bw'omala okubitegeera jangu ku kalulu ke tugendamu. Naye nga tonnaba kutuuka kalulu ke tugendamu twagala okuzzaayo wakati ng'olunaku olwajjo babadde mu kisaawe e Kololo nga bagezaamu mu bukodyo bwe bagenda okubeera nga bakozesa okwenganga aba opposition 226 bano nga baforminze ejje NUP ng'ezimba kye bayita protest vote. Ekitegeeza nti 226 bugenda kubeera nga bubeefuka era agenda kubeera vaawo mpitewo wenyini. Naye nkugambe kino kikubeere mu mutwe nti kuno kuba kutiisatiisa. Ddayo ku bigambo by'omusajja oli byatugambye nti abantu n'emmundu tuzimanyi ne twasalawo
tulondewo mirembe. Kakati bino byonna bw'ogenda mu maaso n'obiraba n'okomawo n'ojjako mu paalamenti y'eggwanga nga bakuteereddewo abasirikale abafaanana bwe batyo bambadde mask ezitategeerekeka. Eno ntiisa gye bali mu kusiga mu bantu. Nkugambye abasirikale mutwalo gwe gwalondeddwa okuva mu bibinja eby'enjawulo gwe ŋŋange protest vote. Kino kikulaga gavumenti yeetidde etya mu kutya kwayo ina resources erondayo bulonzi eti nejja efufugaze abo. Ddi lwe twatuuka mu Uganda ng'akalulu kafuuka ekizibu because ffenna tumanyi nti buli luvannyuma lwa myaka 5 eggwanga ligenda mu kulonda. Buli luvannyuma lwa myaka 5 eggwanga ligenda mu kulonda. Now bwe liba ligenda mu kulonda, lwaki gavumenti eri mu buyinza oba omufuzi ali mu buyinza olwaleero lwaki yandibadde aleeta ebintu ebifaanana bwe biti? Era nga tuwolekera paalamenti, njagala ojjukire nti paalamenti egenda mu maaso n'okubeera ng'ekondeminga ebikolwa ebya General Muhoozi naye nga muzeeyi amusapootinga taata we. Ennaku nga 4-5 eziyise mabega wabaddewo meeting eyatudde mu State House. Meeting eno yatudde ng'erimu Mwami Museveni, General Muhoozi n'abanne n'abalala. Era bwe yawedde General Muhoozi yafunye olusinkana n'abapoliisi n'abadressinga. Nga meeting eno yabadde eyimiridde ku ki? Yabadde eyimiridde nga bagamba Mwami Museveni nti ebintu nno si byangu, waliwo ekiyitibwa protest vote, tugenda kikwata tutya? Kyova olaba General Muhoozi bwe yabadde ayogeraawo yagambye nti tuli mu mulembe, alina statement gye yakozesezza ng'agamba nti tuli mu abani, alina engeri gye yaframinzeemu ekintu kye ng'alinga agamba nti tudiringa n'omulembe omupya oguyina ennwana endala. Kakati babadde badressinga nga bategeeza Mwami Museveni naku nga 5 eziyise mabega 6 ne bamugamba tuyina kye bayita protest vote, tugenda kikwata tutya? I think yensonga lwaki bavuddeyo n'eno idea ey'okubeera nga basinkana ekkololo balage ensi, babalage nako nti bano be bagenda okuba eŋŋanga, bateeke fiya mu bantu. Then wano ogira n'ogamba eggwanga wa weriraga awatuufu. Bw'obanga oli mu buyinza wakkiriza enkola eza multi-party system naye ng'ate gwe atayagala kuta buyinza. Mbadde ntunuulira sekuritale wa NRM avuddeyo olunaku lubadde lwaleero n'awandiika oba ne batuteera ebigambo bino. Bagamba nti there is no justification for proving NUP with finance resources when they refuse to engage in dialogue with us through iPod. Fenna tukimanyi nti NUP yava mu kago gwa iPod yagaana okuguyingira ng'ensonga zeewa nti Mwami Museveni akakozesanga katego okusinkana ebibiina by'ebyobufuzi ku ludda olumuvuganya na painting ekifaananyi nti eri mu mawanga agamuwa ssente agafandinga iPod kuba ndowooza Netherland na ggwanga kyeddala awo ge gafandinga iPod. Kati Mwami Museveni abadde nga akakozesanga katego ogamba nedda democracy waali tusinkana ne twogera n'ebibiina ebirala. NUP mu iPod eyaggwa yagaana okutuula. Kakati kibo kyano kubanga bwe yagaana okutuula ne ssente ne bazisala, in fact sizisala ne bazijjawo. Kati iPod tewali agifandinga ssente kubanga tewali nsonga efandingisa ssente iPod ng'ate ekibiina ekisinga obunene ku opposition kiganye okubeerawo. Kati wano omukulu amanyiddwa nga Richard Tondwong agamba nti tebagenda kuwa NUP ssente zonna okujjako nga bakomyewo mu iPod. Kino kibookya
kino kyo kibookya NUP obutabeera mu iPod tomanyi ssente NRM zeefiirwa. In fact n'ebibiina by'ebyobufuzi ebirala lwaki oba oyinza okulowooza nti biina obulumi ku NUP yagaana okujja mu iPod. Yategeera akakodyo ka mwami Museveni tutuula ne bakuba ebifaananyi munnanga aba opposition basinkanye mwami Museveni ne boogera namu ne banywa n'akacyayi. Kati NUP yagamba temujja tutwala mukana akatego ka iPod, temujja tutwala neddukayo era tekwatangako ku ssente za iPod. Then kino nakyo kibakoseza ludda. Kakitegeeza focus ya NRM ng'ekozesa ebitongole eby'amagye n'ebibiina ebimu eby'obufuzi ne bannabyabufuzi abamu yonna eri kujjawo NUP. Bwe tulina ekifaananyi ekyo ojja kwesanga nga njasaba producer kituddizeeko. Bwe tulina ekifaananyi ekyo ojja kusanga ng'ono Jimakena wa UPC deera akolera mu gavumenti ya mwami Museveni. Bw'otunuulira eri ku mukono guli ojja kusangayo Norbert Mao wa Democratic Party deero minisita mu gavumenti ya NRM. Ekitegeeza nti mwami Museveni oluusi iPod yagukozesanga recruitment kugamba kulikrutingiramu jabaye mbasimba akasente kange tukoze tutya mujje tukolere wamu bwati bwabadde afunza aba opposition. NUP abitegeera nebiteguka chechi kujira mu mutwe NUP yaddala opposition eyaddala teyajja kulya sente yajja kubaako byetereeza kati abajja okulya sente bo batambula ne iPod era bagaledde kubanga yali ebawa akasente. NUP egamba ffe tetujja kubikkiriza. NRM egamba government egamba tegenda kuddamu kubawa akasente konna lw'ensonga baganye okukomawo mukago gwa iPod. Now tugende mu parliament. Olunaku lwajjo zabadde ennaku z'omwezi 13 wabaddeyo olutuula lwa parliament okwawukanako ennaku endala zonna. Duno olutuula lwabadde lwa njawulo. Parliament yakubyeko bugule n'ababadde bamaze ebbanga nga tebalinnya mu parliament bazze ekiraga nti wabaddewo ekyenjawulo ekyabadde kijja mu parliament. Kyekyabadde kijja ku order paper kwabaddeko amateeka mangi. Ku mateeka agabadde kwabaddeko n'erya copyright n'etteeka eryasinze okubeera nga lisoosowazibwa lyetteeka erya UPDF Amendment Act 2025. Etteeka lino lyabaddemu bingi era ndowooza mu mateeka ge baleese lyetteeka eryabadde lisingako empapula ennyingi. Abasajja baatutte obudde okulizimba. Bwe tutandika okwogera obuwaayiro obwabadde mu sections ezabadde mu tteeka eryo tuyinza okusulawo ne program neggwera ku ddyo. Naye kale katugende ku kikulu ekirimu. High Court yavaayo newa ensala yaayo ku bannayuganda okusimbibwanga mu court martial bavunaanibwe emisango nga bavunaanibwanga ab'amagye. High Court abalamuzi nga bakulembeddwa mu Ssaabalamuzi Alfonso Winyiddolo bavaayo ne bagamba kikome abantu ba bulijjo okuvunaanibwa mu High Court, mu court martial. Ekintu kino tekyasanyusa mwami Museveni ne banne bwe balowoozanga we baagala ebintu bitambule mu ggwanga. Era mwami Museveni yavaayo n'agamba lino eggwanga terifugwa balamuzi. Kino nno kibi kya bulabe eri eggwanga, terifugwa balamuzi. Teyakomaawo ne batandika okusala entotto era okuva ku High Court dwe yavaayo negenda maaso n'okubeera ng'ereeta oba egamba court martial eve mu nsonga n'eragira ne fayiro z'abasibe abatali b'amagye zitransferingibwa okugibwa mu court martial zitwalibwe mu civil court. Wazze wabeerawo obukuubagano bungi era bw'amaanyi. Jjukira bino byava ku musango gwa Michael Kabaziguruka n'ebirala ebyagenda mu maaso. Now bino byonna bizze
tutuuse olunaku olwaleero gavumenti ezzeerwana etadde ssente mu babaka ba parliament kyova yakugambye nti waliwo ekyenjawulo ekyabaddewo olunaku olwajjo ababaka baaweddeyo lwa nsonga bino waliwo gwe bikwatako ate gwe bikwatako abyagala yabasasula ssente baabaddewo ne baminisita baleeta etteeka njagala tufune ku Ibrahim Ssemujju Nganda etteeka lye baleeta tetukyetaaga ddinyonnyola tulinnyonnyodde era olimanyi ne kakati katugende mu ebyo ebiyinza okubeerawo mu tteeka lino then tusooke tufune Ibrahim Ssemujju Nganda tukomewo. The procedure issue I am raising, the Honorable David Muhoozi, former CDF, and usually is the one who comes here because the Honorable Tafire doesn't come. He came and told Parliament that when soldiers and policemen are arresting people, they must identify themselves. General Muhoozi Kainerugaba, he said, I disagree with that minister. When I raised the issues here of deploying soldiers in South Sudan, and Parliament asked the Minister for Defense to explain, immediately the spokesperson of UPDF dismissed him. He said that one represents us only in Parliament. General Elweru there, he was called a buffoon by the CDF. One by one. What is the procedural matter? I am raising it if you allow me background. One by one, whether ministers, whether UPDF soldiers, whether committees of parliament are becoming victims of CDF. So the procedure issue I am raising, Madam Speaker, whether you should not get government at the highest level to tell us, because recently he said, you opposition, you are going to beat you during elections. For us, we are Tutsi. These are serious matters that, Madam Speaker, everybody, every sane person must be concerned with. They are not matters that can just be ruled and will continue. I mean, I don't know, Erwin is about to run away. I don't know whether David Muhoozi sits in his office comfortably. The Minister of Defense the other day was here. So we all have become victims of this one man called Muhoozi Kainerugaba. This parliament must find a solution. At least for me, I'm not a victim. Because honorable members, what we need to look at, where does that information come from? On social media, anybody can post anything, anytime. No. All right. Yes, Speaker. Right, Honorable Anita Among. You know, abantu abamu bwe baba bakola emirimu beerabira nti si be basoose mu bifo ebyo. Ibrahim Ssemujju Nganda abadde alina kyannyonnyola nti bannange nga bwe tuli mu parliament wano twegendereze buli omu asobola okubeera victim naddala nga tuyisa amateeka agagenda okukosa bannaffe oba bannayuganda. Ibrahim Ssemujju Nganda ayongedde n'alambulula n'agamba nti njagala tutunule wano nti abantu abasinga wano mu parliament ba victim singa tetusituke kulwanyisa kigambo ekyo CDF General Muhoozi Kainerugaba tugenda kutuuka ekiseera nga tetukyasobola kwogera. But lwaki nsosezza speaker yalabise nga adifendinga mu parliament tayagala boogere ku CDF General Muhoozi. Kino kikyamu kibi. Era bw'oba otunulira etteeka lya UPDF bwe lyasomeddwa nga lisomebwa omukulu amanyitwa nga Oboth. Yes, Minister Oboth. Bwe lyasomeddwa mu parliament lyayanguye nnyo okubeera nga liyitawo. Era njagala kubeera nga nkuyisizaamu nga parliament ekubyeko obugule
okusinga ne bulijjo Minister wa Defense Oboth ayanjudde ebbago lya UPDF Act mwe baagala okuddizaawo abantu ba bulijjo okuddizaayo abantu ba bulijjo mu kooti ez'amagye. Era alo bakugamba nti Speaker mu bwangu ddala etteeka lino yaliweereza mu kakiiko ak'amateeka mu Parliament okulyekenneenya ababaka b'oludda oluvuganya kumpi bonna baabaddewo, naye njagala kutegeeza tebalina maanyi nga mwe muli ne bassekibotte, mwe muli n'abo be twalonda ng'onoonya n'omugaso gwabwe ne gukubula. Well, waliwo abalungi mu opposition naye batono. NRM erina ababaka abasoba mu 3. Kale ne weba erina ababaka abasoba mu 3 kitegeeza ekintu kyonna nga kitegeeza babaka NRM ebejja kuwangula. Kati waliwo amateeka agazze googerebwako nga go tebagawadde mwaganya. Dino we lyazza olunaku olwajjo ne lisomebwa omukulu amanyiddwa nga Oboth Minister. Speaker teyawadde mwaganya na babaka ba Parliament kulitunuulira nnyo, kulidiscussingako nnyo, nedda. Yalisindikiddewo mu kakiiko. Olunaku lwe lyazze ngammye n'ababaka ba Parliament okuliwaako endowooza ez'enjawulo yalisindikiddewo mu kakiiko k'amateeka mu Parliament katandikirewo okulyekenneenya. Njogera bino ku mpewo kwendi nga Parliament munda akakiiko k'amateeka katudde. Njogera bino nga akakiiko k'amateeka katudde. Olaba sipiidi gye batwala etteeka lino, kitegeeza balyagala. Kitegeeza balyagala. Kakati we baba balyagala nga liisewo na sipiidi, oye Minister Oboth eyaleese etteeka eryo. Mbadde ntunulira mu Parliament olunaku olwaleero akakiiko k'amateeka katudde dda okubeera nga etteeka lino litambula. Baliddusa sipiidi. Baliddusa sipiidi. Then kano njagala nako tukategeere. Uganda eyolekedde, in fact kati batulaga kirage ne kino kye kituufu ekiriwo. Ekisooka Uganda efugwa magye. Wabulange ogyeko nti efugwa magye waliwo ekirala ekigattibwako. Uganda egenda kufugibwa singa bannayuganda tebazuukuke ne bajjukira nti ebikolebwa leero bagenda bitegeera nkya mwandibitegedde leero. Uganda efuuse y'amagye. Gwe kwate kuba ogende mu bavubi olaba baani abatwala eyo. Jangu ogende mu nguudo olabe baani abatwala eyo. Olaba abali mu by'okuzimba baani abatwala eyo. Buli sekita mu Uganda kati y'amagye. Ne mu kalulu bafulumiza omutwalo mulamba. Bagutendese mu ntendeka egenda okweŋŋanga protest vote. Protest vote okiwulira otya? Oyinza okuba okitegeera, bo bakitegeera. Kitegeeza bye baleeta abantu abagenda okukuba abantu mu kalulu. Poliisi tebirinamu. Now, bino byonna nga bigenda mu maaso, kiki njagala otegeere ekikulu nti however much abo abatono abasigaza emitwe gyabwe mu Parliament basobola okusituka ne basitula amaloboozi gaabwe ne bagamba babaka bannaabwe nti abaaye ebikolebwa bikyamu, dino etteeka nawe lijja kukwata. Ababaka ba Parliament abamu tebabiwulira. Era njagala tweyongeze, waliwo akatambi oluvannyuma lwa Parliament ng'ewedde, Ibrahim Ssemujunganda akatambi ke yakoze andooza wabweru wa Parliament. Njagala tulabe katambi kano. Museveni talina mukwano alinga mpologoma enjala we muluma amulinanye gwalya. Kati abo boso abawuba amakooti wano nga Kayinero gaba abatumi. Musabe bulamu jagenda okulya nti boso bamusibye ali mu court martial. Twasangayo Samuel Ngola minister mweno government ya Museveni. Ekiseera kye baadde bawozesa Besigye nga naye alinayo omwanyina ali mu court martial arajana. So nsuubira nti babaka ba Parliament bana abalimuko amagezi niwe gabaga kitundu
buli omu ateeka okulwanyisa etteeka lino nga talirwanyisa ku lwa muntu mulaba buli alirwanyisa ku lulwe. Naye bano baagala kwefuula nti bagezi baleke kulabika bubi mu bantu ne nga banyoomoola kooti kye yasalawo. Lwe lutalo fungula nkete olugendo okubeera wano batubuulire, kubanga constitution egamba tosobola kuyisa parliament esobola kuleeta kiteeso yagisomye gyamanyi nti straight forward. Naye abenaremu bakuguse mu bufere bonna. Kale ye Ibrahim Ssemujjunganda waliwo mubaka omu owa NRM yavaayo n'agamba mmwe abatugamba mbu amateeka ge tuyisa gajja tukwata ganaatusangawa. Mwami Museveni bw'anaafa tulina General Muhoozi, kati amateeka gagenda tukwata ddi? Naye owulidde ebigambo Ssemujjunganda byayogedde. Now wano kyenjagala kyeki, njagala tutegeere nti ebintu bingi ebigenda maaso mu ggwanga, naye njagala kubagamba kagambo kano. Kankolenga Kanso Elias Luyimbazi Nalukoola kambagambeyo ekigambo eky'amagezi kikino ekigambo eky'amagezi kikino. Wakati nga buli kimu kikolebwa ng'ennaku z'omwezi 31 Januari 2025 ekisooka kirijjukirwa nti kooti ensukkulumu yasala kino ne gavumenti n'erwana n'ekirala. Njagala okugamba abantu abali eyo abawagira gavumenti, bino biyinza obutakosa banene ne bigenda kukosa, kubanga gwe bayinza obutakwata ne bajja kukwata mugandawo oba bajja kukwata omuntu mu famire yo. Ojja kujja ku internet kuno otuwogganire tugambe kookirabe. Ojja kujja otuwogganire muwoggana muleekana mubanga malebe. Era bangi tubawulidde nga mugamba nze mpagira NRM tebaninkoze bwe bati. Tusabira ddala babi bakole. Kubanga ebijja kunze nze mbimanyi nti bisoboka, yensonga lwaki mbyogerako. Neggwe alowooza nti oli mu kuyisa kituufu. Ekijja kyerinde, ekijja mukwano gwange kyerinde. Nina obubaka bwe njagala okubeera nga mbasomera wano katono nnyo era mangu, then osobole okubeera nga obutegeera ndowooza tuwunzikire wano session eno, then tujje twegatta ate ku ndala katono nnyo, nsobole okubeera nga mbubafunira, then zijje twegatte ate ku bigambo ebirala. Okay, nsobodde obufuna. Parliament wakati mu kutunuulira tetuddayo mabega gye nabagambye nti amasiga 3 agakola gavumenti, naye kati executive yetudde ku gano gonna, yefutiza judiciary, yefutiza parliament. Executive ekozesa ssente n'okubeera ng'eko naabo ba useful idiot bebesobodde okubeera ng'ekozesa. Omuntu ayinza okwebuuza ekibuuzo nti ebigenda maaso mu ggwanga biranga ki? Wano waliwo muwuliriza munnaffe yampeereza ebibuuzo. Ebibuuzo byampeereza yaŋŋambye bw'ati, yaŋŋambye Sajjime nkulamusizaako muganda wange, ninawo ebibuuzo byange nga 3, nampa ekisooka. Naŋŋamba kino ekya constitution ya NUP wagambye nti Robert Kyagulanyi Ssentamu alinawo eno ttaamu yokka mu bukulembeze, nti era bwe tunaafiirwa guno omukisa yetadda. Kituufu ekyo? Gw'olowooza kigenda kulekawa omusingi gw'ekibiina? Ekisooka, omusingi gw'ekibiina mulungi, entamu ewulira muliro gusooka. Lwaki nkugamba bwe nti bw'otunulya democracy, rule of law ne transparency, NUP eba ekikoze.
bwegamba nti ttaamu 2 omuntu zaweereza ddala n'akoma ku ttaamu 2 bw'otunuulira DP yava ne ku bisanja eringa NRM. So kati kino kirungi bw'oba ombuuzizza nze nkwanukule kirungi. Ekibuuzo ekyokubiri kyabadde nti gw'olowooza obuwaayiro bwe baatadde mu biru yaabwe abo tebuubalye. Ibrahim Ssemujjunganda kyatunnyonnyodde nti mukola bino olw'okwega okusuuta n'okuwaanawaana General Muhoozi, Mwami Museveni n'abalala, ne time egenda kutuuka nga gwe bakwatidde mu kino. Kitegeeza nabo kijja kubalya kubanga gwe bw'otunuulira ebintu ebikozesa mu nsi tewali kintu kipya. Kankubulye tetukyakola kipya. Buli kye tukola waliwo abaakikola. Just nti obuzibu bwe tuyina nti abasiru be baddamu ebyafaayo tebyeddamu byakolebwa dda. Kati abasiru bakwata ebyafaayo ne batabifaako bo ne babiddamu. Kati kyongambye etteeka lijja bakwata oba leero oba enkya oba olulala. Ekibuuzo ekyokusatu, singa obukwakkulizo obwo bukwata omu ku bo banakkiriza charges ezo ze baagala etteeka ku muntu wa bulijjo omu ku bo azifeesinga. Kibuuzo nkitegedde naye empandiika yaakyo si yebadde ennungi nti singa omu ku bo anaakwatibwa obukwakkulizo obwo oba charges ze bateekawo anakkiriza zo azifeesinge. Amateeka mu Uganda muzibe galaba eri oyo gwe bateetaaze abali mu buyinza. Bwe kinajja nga General Muhoozi yakoze ensobi etteeka terijja mmukwata. Newankubadde mmwe abantu mujja kuba mulaba nti agwanidde okukwatibwa terijja mmukwata. Bwe linajja ku Morgan ng'era balina ensonga emukwata etteeka lijja kukolera obuwaayiro babumaleyo. Ntegeerekese. Kati yenna anaakwatibwako kijja kusinziira oli mu nkolagana kinabo era bekwetaaza ki. Bakwetaaga oba tebakwetaaga. Amateeka muzibe. Bwe basikayo etteeka nga balaba teribayamba eryo nga balinyoola. Kasa balaba nga libayamba eryo nga baligolola. Tuufu likwate gwe baagala era bakugirayo obuwaayiro ne babumalayo. Nja kuwa ekyokulabirako. Onoonyayo ekintu kimu General Muhoozi kyali mu kukolera mu mateeka ne kikubula. Byonna ali mu bumenyi bw'amateeka. Naye golooza tewaliiwo bajjena abamu abankanarranka naye weebali. Waliwo abawi b'amagezi. Taata we waali tebamunyegako. Ekitegeeza nti ne bwe banaaleeta bino bi-charges bigenda kukosa gwe munnansi. N'oyo gwe banaaba bataagala ayinza okubeera official wa gavumenti naye nga ayawukanye ku mugendo. Kale neeyeba efuuse kaasa etteeka lijja kuvaayo mu bukyamu oba mu butuufu. Just kyenjagala gwe munnayuganda omanye weesabire essaala. In fact tuweesabire kuba siri ngamba weesabire lwaki nze sibeera mu abo. Tuweesabire twolekedde webale nnyo. Nsaba otuzannyira akatambi ako. That you are a politician, you are speaking badly to me. It's not acceptable. It must stop. This BI must stop. The BI of they run bad things in Europe. This is not African way. There is no kufirwa, no laws. We want disciplined democracy, not hooliganism, not intimidating people, using bad language.
Because we want the people of Uganda to decide the way they want, not to be intimidated. But some of the political groups were making it a habit to intimidate people, to attack people, because they are of different political groups. Your Excellency and members, we are also dealing with urban criminality in Greater Kampala Metropolitan Region, that is Kampala, Wakiso, and Entebbe. We are, however, closely monitoring those who seek to cause trouble for our people, and will firmly deal with them without fear or favor, in conformity with the law. Okay. Mwami Museveni byayogedde mubiwulidde. Naye ebyajja n'omuwoza ate bibadde bikulu. Badiringa ne urban criminality mu byobufuzi. Bwagamba urban criminality amenye ebitundu ebyebibuga, ate opposition wesinga amaanyi kikuzeeyo eri ennaku nga 65 eziyise mabega meeting eyatuula. Yes, yali yakyama, but of course abamawulire waliwo betutunuulira ebitasobola kutuuka gy'oli nga ffe tulina bituusa. Ne baloopera mwami Museveni ensonga ya protest vote, ebyambalo NUP byekozesa n'ebiringa ebyo. Kakati muwozi bw'abadde amenye Kampala, Ntebe ne Wakiso, ebitundu ebirimu obuwagizi bwa opposition. Era okuva kweri meeting bajja ne batuula mwene ey'olukale eyo gy'olengera ku screen ne boogera ebyo. Kati byowulira boogera awo bye byali mu yeekyama, n'ebimu bye batayogedde awo ne boogerako bye baagala ensi ewulire. Kakati okuva mu eyo tuzzeeko eyajjo nga batulaga baani abagenda okufutiza ekyo okufutiza urban criminality, abagenda okubeera nga urban kyeki urban ababugumiziddwa ku bwongo, abantu abali mu bibuga, because abantu abali mu bibuga bali more informed than abantu bo mu byalo. Kyovolaba bwe baleeta amateeka obanga bongeza sukaali mu kyalo bayinza obutabitegeera, bakoma kuwulira ku CBS. Okitegedde? Mu bibuga beekalakaasa bwe bagamba emisolo gya internet mu kyalo wali atakitegeera nakitegeera, mu kibuga beekalakaasa kuba bamanyi internet kyeki. So abo abantu abali abani wano mu bibuga nga boozeeko ku bwongo. Okitegedde? Kati kye babadde bannyonnyola awo bali mu bibugabuga, amenye Kampala, amenye Entebbe, amenye Wakiso awo. Kakati bagamba badiringa nabo. Kiri kyekyali mu meeting eri eyasooka ey'ekyama ne bajja ne bakituwaako mweno byowulidde. Bwe bamala okituwa wano bakiteeka mu nkola baani abagenda okuziyiza abaziba emisanga abali abani. Oba otegedde kyentegeeza? Kati bafulumiza ogwo omutwalo gwe gugenda okudiringa ne bano ba criminal be bayita ba criminal. Okategedde? So I think tugenda kubeera nga tuwongerezaawo eyambuzizza ebibuuzo byonsobodde okubeera nga nkwanukula. Tugenda beera nga tutandikirawo, tugenda kujja n'emboozi endala. Of course egenda kubeera continuation eyeeno, tetuwagadde tukulwiseewo deka tuleete endala. Then eno kekome wano okujjako okubeebaza nti mwebale nnyo, mwebalire ddala ababaddeko era nga mutugoberera kyemukola kya muwendo. Nyongera obbategeeza nti tusiima ebitagambika. Yes, tusiimira ddala. Nja kusaba genda maaso n'okubeera nga otwegattako mu ngeri ya kusubscribinga. Tuli mu kaweefube kuweza abantu 10,000 ku mukutu guno. Kale nno beera omu ku abo abagenda okubeera nga obuwanguzi buno mububeeramu.
olugendo luno nga mulubeeramu. So nja kusaba wa video yaffe like Katonda abatukuumire. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba. Amannya agange ye Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba. Tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Maneetaaze enamba yange yeno eri 0701 namwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.